We played very well, though we lost 1-0. But we really tried. We tried our best because playing away it is not an easy thing. And us coming here, we really wanted the point, but thing didn't go like how we expected. But that is football. We accept the result. Um, we're just going to go back and work on our mistake. But we really played. We really played and we dominated them. But at the end, we lost. So that is a game. But next time we'll come back better. Yes, coach. Hard luck, another defeat, but signs of improvement. Yes, so sum up for us the performance of your team. Yeah, I'm very happy with the performance. Much as we never won, but luck wasn't on our side. We tried each and everything, but the luck wasn't on our side. That's the only thing I can tell you. Yeah, So how do you move on from here? yeah. Of course we have to. You see, the boys are young. We need to teach them football. With time, we shall catch up and be one of the best teams. So what are some of the positives that you took from today's game? Yeah, the positive, the aggressiveness, the fight, the fighting spirit that the boys had. Yeah, really impressed me. Because remember, we are away, but we tried to play as a team, and they played under instructions. So I'm very happy about that. Yeah, from there we shall build from there. Then, yeah, Okay, and then what is still lacking that you feel needs to be improved? yeah, true. Yeah, we still like up front there, the finishing. It's still a problem, but we're going to work on that. And the next game we are playing, at least fine. Seba. Yeah, omupiira gwa leero gundaze nti tulina okukola nnyo nga tulina okukola ki okuteeba omupiira. Omupiira gwonna gwonna n'ogusamba omulungi nga toteebye ggoolo tosobola guwangula. So ekisinga obukulu oba osambye otya kasi toteeba ggoolo point ezisingayo. Tusambye omupiira omulungi naye tetuteebye. At the end of the day tumaliriza nga ffe tuluzize point 3. Tuyakuddeyo tulabe nga tutereeza mu kuteeba. Yeah, kibuuzo kirungi nnyo. Ebigendererwa byaffe biri nti twagala kubeera emu ku ttiimu yunivasite emu ezivuganya ku kikopo kya University League. Machas tukyali bato mu liigi naye buli season tuyiga bingi. So omanyi omwana bw'aba atambula bw'aba atandise bw'aba ali muto atandikira kwavula then n'agenda mpolampola nga atengerera naffe nga tugenda twali twavula luli nga tutengerera. Myaka egijja mu maaso but is a team to watch. Kale boss. Yes coach. Tuyanziza nyo coach. Kale sebo. Dokita tugenda kusooka tukutimbe tulabe ng'eddoboozi tulifuna. Tujja kutimba okolako ojja tutimba.
Yes, coach. Your first win this season. You think about this game. However much. When you say our first win, it sounds like we have played many games. This is our second game, and we picked 3 points, which I think that's a very important point for us. This is just where we belong as a university. I think that we should have won this today's game with a bigger margin, more than 1-0. You saw that we missed so many opportunities. I can say the keeper was also good. He made a lot of saves. But this is where Justin Kumba University belongs. It is winning ways. We lost points away. We went back to the drawing board. We just wanted to pick points. I want to give credit to Isibat. The game was fluctuation. There were many fluctuations in the game, ups and downs. Sometimes we were playing well, other times we were not playing well. And that is why we made those calls in terms of substitutes. And I think we stabilized the game in the remaining minutes. Overall is that we have 3 points and we can build on that. We just want to collect more points to secure our opportunity to go into the next stage of the league. Coach, of course, you talk about the missed chances, but let's talk about the positives that you feel you've seen from the game that you didn't see in the other game against YMC. So many positive things. I think we have done a good job as a team, the technical team, and also the players. The chances in the first game, we never created many chances. I think we got like 1 or 2 chances, and they were half chances. But in this game, you saw we created 4 opportunities that we could convert into goals. Unfortunately, we were not able, and now we have to go back and see how do we convert these chances. So that's a very big positive. We also lost concentration in the last game, in the last minutes, and we conceded a late goal in the first game. But I think in this game, we paid attention to details, and you saw that we were able to control 3 points. A tough group where you need to secure top spots to reach the quarterfinals. How big is this win ahead of the next crucial matches? It sends signal also to our opponents. It's a very big win for us. I know that Chambogo is leading the group. The advantage we have is that we play them. So the ball is in our hands to take the goal, to take the game to them and pick 3 points from Chambogo. If we do that, then we are sure that we can be able to win, especially if we can pick points, because we play, I think, against the Soroti next. They come here, I think. If we can be able to pick 3 points from Soroti, then we will go into the last game against Chambogo with positives. And so we'll build on that and then be able to advance into the next stage. Mupiira tuguwangudde wano ewaka waffe goal 1-0. Kyendowooza nti kirungi eri ttiimu kubanga kitukumyawo emitima gyaffe ne spiriti y'abasambi. Kubanga bw'omugoba omupiira weni yonna ebeera nnungi. Newankubadde tulowooza nti twandiguwangudde ne goals nnyingi okusingako goal 1 gye tuteebye. Kubanga emikisa tugitonzeewo nnyo naye tulemeddwa okugijjamu goal. So tulowoozaamuko nti tulina okuddayo ne twongeramu naddala ku lugoba oluteebe tuyinza tutya okuteeba goal. Asi kapiteni nze mwagala. Kapiteni mugira mumunoonya. Abajja kwongera obudde bwekyaliwo. Yasobola okumanyako ate basobola okuwangula emukuziro kitegeeza ki ayinkumba n'ebigendera bye nkumba biri ki bino baseri gy'omwaka guno. Atandike kumanya Amanya gange nze Kawesi Shafik nga ndi muyizi ku Nkumba University. Leero ssanyuma omupiira gwaffe ne Isibat gwe tusobodde okuwangula. Ndowooza eno wiini egenda tuyambako okubawunsinga kuba first game twaluzinga 1-0. Ndowooza eno wiini egenda tuwa amaanyi n'okugezaako otegeeza opuleti waffe naffe nti tuli b'amaanyi era tusobola okuwangula emipiira egiddako. Ndowooza
empira egiddako maaso awo tugenda kugeza kuba leero chances zizze nga nyingi naye ziganya okunywa neera ogwo gwe mupiira kuba chances ezimu naffe batufunyeyo chance naye ne zigaana okunywa ndowooza tugenda kuddayo twetereeze tulabe ensobi ezibaddeyo tusobole otereeza geemu eddako. Bigenda byonna exciting nnyo mu kisaawe bigenda byonna omusambi linga edition esoose abiri ki nze ng'omusambi kuba najja wano ku nkumba ndowooza nga baliko ba champion emyaka egiyise ng'ebiri esatu ndowooza nange nzize wano ogezaako okubayamba okweddiza ag'amaanyi n'okweddiza ekikopo kya University League era mbeereko abasambi bamu mu regular tournament asinze okusamba obulungi mbeere ku ttiimu ya season eno. Sana sikanyi abo kino kisobodde okuba nga kiggwa mwena abadde batambula naffe nga ttiimu ya Nkumba University esobodde okuba nga omupiira egwangula emu ku bwereere omupiira gubadde mulungi nnyo awone that nti nno tulabye nga Isabati University bwe twali enakivo walaba nga estrugglinga ne ndabyemuko ku talents entonotono ng'era bwe kiri nti nno nze ne musajja muzuzi wa bitone ndabye omwana Dambale Shaddamba 9 nja kubanga mujja officially mulagensi nga muzanyi wa njawulo ndabye ne musayi mutambala 11 oyo winga abadde exciting so baguluzinze mu 0 ndowooza olugendo lwabwe lusobodde okuba nga lukoma naye nga ne mu ttiimu ya Nkumba University esobodde okuba nga ndamuko kuba musayi mutobe ndowooza nti nno bankizo naye mu nteekateeka eyo alowoozaamu konti nno twagala okuba nga tukugamba nti Nkumba University egenda kubesamba Kyambogo era ekiwanguddeko twabeerera wano University League saafuna mukisa gumusambako naye Nkumba tekiwangula Nkoni generation ezizze ez'abamugero yasa eziwererako ddala zonna by that time so kyanjawulo nnyo nti Nkumba ekiwangudde ate was it last year but one so kyali kyanjawulo nnyo nnyini ddala naye empaka za University League zitojjera kugenda kunyuma nnyo Kyambogo agenda olugendo lwa Nkumba ejja kubeesabirira ndowooza kujja nga best loser because buli akulembera ekibinja qualifying then tunye ba best losers nga basatu mu nteekateeka ya University Football League naye mu nteekateeka eyo kyayinza okuba nga kutegeezaako nti nga obadde interview ziraba Dr. Bosa koti wa ttiimu eno ya Nkumba yandwako Waswa Emma omusambi wa ttiimu ya Kitala basobodde okuba nga bategeeza nga bagamba nti lwaki abwe tuba tusobola kwekubira Kyambogo then tuba tukyakola kimu mu mpaka zino so mu nteekateeka eyo kanfune kwano Alex musajja munnamawulire ajje ne abeeko kyakola ki kyayogera ku mupiira guno kwasobodde okuba nga agulabako mukwano gwange nno Alex y'omu ku bakomendeta betulina ab'amaanyi mu ggwanga lyaffe erya Uganda. Alex omupiira ogulabyeko gweddemu ku 0 biki basobola okuba nga ogwogerako omupiira Nkumba naye kinsobola balinamu Benjamin Wamange omwana ali exciting nnyo era kati gwazuula abato akataako bw'okaleka oba onnimbye nnyo ekirala leero ttiimu eruukize yanjawulo omu okusinza ku ya season ewedde erimu abazannyi abapya bangi ndabyemu ku bazannyi be mbadde nsuubira otandika nga Isima Lubega atudde tagukubye nako naye omwana era deputinze mu 3 yazannye bulungi kibadde kirungi however Mike tobadde nakulaga nti Isima taguliemu yali captain kuba akubye mu 3 abadde bulungi goalkeeper naye decision making ze zibadde nnungi however much mu final third Nkumba erabise ng'etali nnyo that quick kuba balina counter ze bakutte wano against one naye ng'ozimaliriza zibulamu naye nga ddala beetegekera next game ey'olwokubiri bagenda ku Kiwempe Lugogo mu Kyambogo University eyo game y'amaanyi hard test gye balina okusinkana must win gye balina okutwala nze nsubira eno win ejaba momentum towards the next game ku lwokubiri nga bava asinga Kyambogo. Oyina ku bigambo bya Dr. Bosa ne yakozwa Isamaja agambe ttiimu ye kirabika mukisa gwe guganye ne bo balabanga batadde omutindo omulungi bikya ttiimu eno mpya mu mpaka zino agambye they have a lot okubuildinga on abadde mativu n'omutindo gwe batadde omutendesi Bosa aba mutuufu ayogera ekyo olw'ensonga ttiimu yakyuka nnyo okusinza ku ttiimu eyaliwo last season
okuva ku goola abazanyi nga 8 abatambulangako ensonga tebaaliwo nengedde mwana mulenzi Saadi bwabanga naye asobola ova katebe tezo omutendesi boss alina kyagezaako zimba ekipya new era and a new generation omutendesi kyagezaako zimba abazanyi bapya abasinga neera at the end timu terabise bubinze nsubira bwe baba nga bagendedde kweno win esobola bayambako okwetekeratekera game eddako gye mmanyi nti yo eriko okulya n'okomba essowaani must win for Nkumba against Kyambogawe ku Kiwempe eri tricky naye gye balina okugoba however much bagobye ogwe waka n'ensubira oguddako nabwo ejja kuba hard test. Agambye musanyufu olw'omutindo gw'abaana be tiimu azimba nzimbe. Omutendesi mutuufu tiimu azimba nzimbe tiimu mpya mu bino ndowooza tebaluddeewo nnyo abaisbat mu mpaka za University League era omutendesi abadde mumativu ne Rose gye bafunye enalo Rose nsuubira basobola nabo zimbirako simanyi baba kyali mu kibalo simanyi kyekitegeeze no Rose gye bali abaisbat naye nga omanyi omupiira gwa Africa home advantage esigala home advantage bw'otagikozesa oba munafu nnyo. Abawagizi bagenda balowooza nti sebe ebintu bino byangu naye sebo kamera agitidde wadde tewaliwo poliisi wadde ki naye abawagizi bagambye waayi Nkumba kyekoze kimala so ni musanyufu ng'omuntu being nti nasambira wano emyaka 5 mirambirira so kyanjawulo nnyo nnyini ddala Nkumba bebe wangudde naye bebe wangudde ekikopo era nange kiba kikola ki kinsanyusa so yasamugerwa Nkumba eyo baba ng'otandikamu olina okuba mungi yoyo Nkumba teriddawo baba yali ndala ate bayesamugerwa bajjanga bato naye ne bajja nga bafiitika mu ttiimu mpolampola nabo ne bakikola so bwekitobe kigenze twagala kuba tuberekereza mikwano gyaffe ab'ensi ssanyu ndowooza basanyufu walina president waffe w'ensi ssanyu Tala collection zaawe emmanga wegenda okuyitirako obudde buno ate tulabe bitugenda kuba tutambuza ensonga lwakuba Tala collections yali kapiteni wano ali walako naye nandibadde yali kapiteni wano naye teyawangula wadde ekikopo wadde wuuma teyasobola kuba ng'akola ki ng'agiwangula nandibadde atubulira lwaki yagana University okuwangula ate Kennedy Sewankamo n'ajja ekikopo n'akola ki ate banywanyi nno so kati muteekateeka bwe tubegenze tugenda kuba tuberekereza omuwagizi wa Nkumba oyo wasa muyaye oyo muwagizi oyo sambi so muteekateeka bwetyo twagala kuba tuberekereza mubadde okubanga mubadde ku Sports 256 platform zonna all over waliwo kafu fifeka bakikola mu nsi eno nga tusobola okuwa ebintu live nga ebi happening kakati ebira abayinza obbirinda ewalala nga bimaze okukola ki okuwa latest info abanaakuwa replay nkyaffe nga amazima ogategedde era bagamba bye bakuwadde 256 yabikuwadde nga bi latest kale bwekitobe kiri nkoze n'omukulu amanyikiddwa nga Emma oyo ne producer weno show Emma Musinguzi oyo mukugu kale kati abantu bagamba babijja batya wano just ku simu eyo ne bituuka mu nsi yonna live va mu katemba ono mbw ate sima babirikodi nze mulinda agatali konfofo oyo katemba kati mu Uganda bwe twagala okujjawo omukugu Emma Musinguzi walinyo kubanga ye producer ali mabega wa machine zezo okulanga bikintu kituuka bulungi ekifaananyi nga muzigo sound nga kyekyo so bwekitobe kigenze from all of us ku Sports 256 it's a good